Olaba munange wootuukidde onzije ku nninga ye gy'ovudde eyolese watya, naye kimanyi wokomeddewo era waladde. Munnange eno wootabadde sande, obulamu bwakalubya, abaana b'ewaka nga bakaaba. Naye nguye entere ndaba omusawo nti oba oliawo balumbiddwa endwadde enkambwe. Omusawo olwamutuuseeko najjayo ebikola, atandikirawo okubeekebejja. Yayambuse n'akebera omutima, kyava mbuuza ebbanga lyemmaze okubawa ennywanto. Namuzeemu nti amata g'abaana taata Junior yamanyi okugandeeterako, naye kati amaze Sande bukyanga agenda, abaana be tebafuna mata. Bano abaana balina ekyejo kyeyo, omukalu bamuzira nti nakaawa, kyova olaba nga zinankoze anti abaana basuze mukwano ntunula. Leeta amata taata Junior, nze kankume sitovu kuba ye gafumba amangu, ogira obazanyisako awo ntegeka ogaba webaddemu okufuna ku nseko. Ogiranga n'opima obudde n'otera okomawo, abaana b'obaleetera amata anti gegabawa obulamu, naawe okimanyi basanyuka balabye ennywanto. Ogiranga n'opima obudde n'otera okomawo, abaana b'obaleetera amata anti gegabawa obulamu, naawe okimanyi basanyuka balabye ennywanto. Bano abaana balina effujjo, laba bwe beeyagala olw'okubanga bafunye amata. Kubuulire taata Junior, buli lwovaawo abaana bo tebaba na mirembe. Olunaku lwomala ebweru, nze eno mba kukyokya, abaana bo nga banyiziira, kyova olaba bw'ogenda okudda osanga nkose ng'emmeeme ndi eno mu kawompo. Ogiranga n'opima obudde n'otera okomawo, abaana b'obaleetera amata, kuba olumu oliisanga nfudde, omutima gwewanisa olibulwako kyowa abantu. Ogiranga n'opima obudde n'otera okomawo, abaana b'obaleetera amata anti gegabawa obulamu, naawe okimanyi basanyuka balabye ennywanto. Ogiranga n'opima obudde n'otera okomawo, abaana b'obaleetera amata anti gegabawa obulamu, naawe okimanyi basanyuka balabye ennywanto. Nakimuli Nabakka gemanya abadde tamanyi munange kweyanjulira. Abaami mutongere obudde, amata g'abaana ge gatuwa essanyu mu bufumbo. Nze Nakimuli Nabakana Lubowa Nabawangira Nabwangamu, omuyimbi omupya wa Kadongo Kamu. Abayimbi ba Kadongo Kamu mwenna abali eyo, nsooka okubeebaza olw'omulimu ettendo, kubanga mwe mwatuwa ekkubo okubeera nga naffe tusobola okukola kino olunaku olwaleero. Akayimba kange ako kayitibwa Pima Obudde, naye nga abamu eyo gye mpitira mpulira bagamba nti Taata Junior, abamu bakayita. Akayimba kano kategeeza abakyala balina ebigambo byabwe oba message yaabwe gye bali baagala okutuusa eri abaami. Abaami, abakyala babasaba mubawe ku budde, mukyuseemu. Okumenyeka kungi awaka, abaana bakaaba, ndowooza muwulidde ng'alaajana nti bannaye pima obudde, amata g'abaana taata Junior gwe osobola okugaleeta, teri mulala asobola kuleeta amata g'abaana okuggyako gwe wekka. Buli mwami yenna gy'oli, tegeera nti gwe taata Junior mu maka go. Kola ekyo ky'olina okukola mu maka okusobola okubeera nga mama Junior mukuma nga alina essanyu. Weewaawo. Omuzadde kankwanjulire Kikaaya College School Bulenga, lya kisulo n'abava ebweru, lyabawala n'abalenzi, ligatta amadiini gonna, liviira ddala ku siniya esooka paka ku y'omukaaga, lisomesa arts ne sciences. Omwana bamubangulira ddala, tebakoma kusoma busomi kyokka, bamutendeka emirimu gy'omu mutwe omuli okwokya, welding, okusiba amazzi, okusiba enviiri, okukosa, okufumba oba kiyite catering and hotel management, okuzimba, okutunga oba kiyite fashion and designing, okukanika emmotoka, okukuta Okwossa amasannyalaze ku bitone by'abayizi b'ekansa omuli okuyimba, okusamba omupiira wamu n'okubaka. Endya y'abaana nnungi, layibulale ya mulembe. Ow'ekisulo osasula 69,000. Okwo nno kwe kuli okulya, okusula, okusoma n'endabirira endala yonna. Lisangibwa Bulenga ku Mityana Road, kilomita 7 zokka okuva e Kampala. Kuba ku 0772 4 42 79. Betikaya College Bulenga. B is a Hotel and Bar. Tusangibwa Nsaggo ku lw'e Nakawuka. Ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo, ebiddaabirizibwa buli kadde, ebyemizannyo ng'okulaga omupiira, okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi, emmere ekutuukako mangu, parking nnungi ate nga security eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 0790 79 12 04 oba 058 98 77 34. You are not easy when you are not at Be Easy Hotel and Bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment and security with Be Easy Hotel and Bar, Nsaggo, Nakawuka Road. New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kw'ossa abaaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade, ground floor, shop namba 2. Okututuukako va ku Pioneer Mall, otambule nga dda ku Arua Park, yisa ekizimbe ekya Wilson 1, oyite ku Health Link Pharmacy. Kati awo weekoma, yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade. Awo ng'otutuuseeko. Engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe. B is a Hotel and Bar. Tusangibwa Nsaggo ku lw'e Nakawuka. Ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo, ebiddaabirizibwa buli kadde, ebyemizannyo ng'okulaga omupiira, okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi, emmere ekutuukako mangu, parking nnungi ate nga security eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 0790 79 12 04 oba 058 98 77 34. You are not easy when you are not at Be Easy Hotel and Bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment and security with Be Easy Hotel and Bar, Nsaggo, Nakawuka.